Kakati Paulo na ngamba, Paulo na akola china ngamba. Msaji ya gala vya serious. Oh no no. Wadoli nye motu kana china. Yengo no msaji ya gala kuwasa gamba ya kulijide. Kwanze Paulo. Tumanyi. Nzabo sibe njagala module iyo. Uyo msaji atola vanti Muganda nye itilide. Sinza kufumbira msaji oyo. Sina jie mtu wala. Na ye, Bambi Murungi. Na buli kimu naye Paulo kimanyi ngenda. Kyandibadde kituufu ne weetegereza Saalo. Yinza ogende eno osanga emisege. Ate ngolesewa n'omuntu omutuufu. Ne muganda nti naye ate emmotoka ye gyalina nga nkadde. Yalina Renault by that time. Ne muganda emmotoka ye gyatuliise. Naga nti emmotoka si kye kikulu ennyo ekina. Tunuulira mu future mu maaso. Kati Paulo yagenda okulaba nga si bindi. Si bye oliko awo owoza omusajja mukulu. Nawo nafuna excuse ezo zonna. Yii nga nsingira wala obukulu. Naye ng'emmotoka gyalina nkadde. Ti naye ekirala amaze ebbanga lino lunanga tawasa abadde alinaani. Namuga saagala kuyingirira mukazi ekisookera ddala saagala bulamu bwa kuyingirira mukazi. Saagala kubeera second wife. Oba saagala kusanga musajja azadde nnyo. Kuba abasajja bazaala kubanga abaana saagala bantawaanye owulidde. Naloka ng'amba owaayi ti tugezeeko kati bone batandika okugenda out naye ekyavaamu Paulo n'amugamba naye ebyassaala birabika biganye kye tuba tukola tukozese plan B nti genda olabe ku bazadde be obabuuzeeko nze nkulageyo nze nkwanjuleyo oba ye mwesonyi wakyalimu Paulo n'aleeta wano n'amuleeta n'amusitula yajja nno sebalese pickup y'amatooke nva nyama n'ababuuzaako nabuuza Gereso mu nkonge ne mukyala we n'abagamba nze kubalabako naye Saala muwala wammwe nandi mwagadde omuwasa naye oba mmwe munaamugamba kotali serious naye nze mbadde njagala neyanjule mu ndabe taata ne maama bwe basanyuka omulaba nga muntu mulamu mu muzibu ye naneevirako ddala nanta natandikanga ku buli weekend nga jjana aleetawa ebintu wana awaka nga nange weekend nange embeera gye nkoze ki gye mbadde ne nzija ne nkola ki nga tamfosi nga kukola ki kintu kyonna kutuusa Paulo lwomu taata wange ne maama wange ne bampita ne baŋŋamba weyita wa bbeeyi nnyo tebamanyi tate bbeeyi be baginkulizaamu weyita wa bbeeyi nnyo kiki omusajja akusinza ssente akusinga kiki naye kakati omwewulirako gwani ne banteeka ku levo ne banzija ku levo gye baali bankulizaako ne bajja nabo ne baŋŋamba weyita muto nnyo oba olowooza nti onoofunayo asinga ono naawe leka tuswaza ebintu by'omusajja tubiridde taata n'addira akawunti yange kubanga taata sente ezo twalinga tuziterekako kukwe kubanga ye yali annyongerezaako eza tiketi n'agiteekako envumbo n'agiteeka ku fixed deposit nteri sente efuluma bwe mba nga njagala genda njiye amagezi manya taata wange kole yali alina sente ze kati ng'ate ezange ze nnina zijja nali yali top up kutata wange ze yali ensooka ntunuulira akawunti ye nga siraba ekkubo taata alikoze eki aligadde neŋŋamba kamutunuulira osanga bazadde bange balina kye balabye kaakati bwe tutyo bazadde bange ne baŋŋamba nti mwetegereze kale bwe kiri bakigaanye kakati na lumu n'antumira brother we bamuyita Joseph Nsamba n'aŋŋamba nti brother wange ayagala kuwasa naye kirowoozeeko abadde n'aba girlfriends bangi naye asazeewo naye genda okikole ki okirowoozeeko bangi kati kwe kumubuuza alina abaana bameka n'aŋŋamba alina abaana be babiri ŋŋamba ye oyo is a reasonable man talina nnyo problem naye ekikulu tunaamaakinga nze ndi wano ndi site bon wa wano ate ye wuuli waawa w'ekiwangala eri wansi kyakubiri nze njogera nnyo ate ye baŋŋamba musajja muki musirise tetujja kukwatagana tetulina we tukwataganira ate baŋŋambye muyitirivu muntu mulamu nze kakati Saala
Sagala nyo kwewombeka na kupretendinga. Njagala nyo kubeera kyendi. I want to be myself. Nzo omusajja gwe njagala ye musajja jjo kubuuka nange mbuuke. Akirire nange nzikirire. Naye ono anaatula n'antunuulira ajja kunembalasi nga sirowooza nti si type yange ey'omwami oyo, si type yange. N'agamba nti naye ndowooza ezenkanankana n'ebizikite zaaka. Kati gwe bona oyambukanga n'obuuka yajja kukkanga akulindire wansi. Ekiyita waggulu otegera wansi. Well. Na nebayita mu bantu bangi nga yennyini na n'emitingira n'angamba omanyi nti eby'okupretendinga kato biveeko. Nze ntambudde buli kimu nkirabye, abawala mbalabye, naye njagala okufuna omukyala gwe ndireka mu bizinesi zange ne zisigala nga zitambula mu nsi muno bw'ali basi yansoose. Funa omukyala nga tuli mu kkoosi emu fena tuli basomesa. Kwanza ndi msajja mukozi nkoze ebintu byange naye saagala nfuna omukyala atalitambuza linnya lyange ne bwe ndiba nfudde. Mind you erinnya nditambuza. Erinnya buli kimu kyonna kye yatandika nnyongeddeko nkitambuza. Njagala olumbuulira olunaku lwoga nti yes I do. Olunaku olwa yes I do. Ndowooza yali 82. Mwami muwonge n'atuuka wano n'agamba bazadde bange mu 82 n'abagamba nti bannaye njagala kwanjula Saala. Mama wange n'asooka atunula waati n'agamba omusajja nga muntu mulamu naye omwana wange ono anaabeerayo n'agamba banne n'agamba bannange nsanyuse omusajja mulabye muntu mulamu ate talabika bubi naye Saala. Saala, Saala anaabeerayo bannange. Kuba n'okutuuka wano. Tukasemuka ke kitaawe, akawunti yagiteekako envumbo, tasobola kuziggyayo na buli kimu. Naye Saala ali stable, sirowooza nti anaafumba. Kwanjula, mwami muwonge yalaga ssente. Era ne nnyongera okukakaatiriza nti nava mu ssente, ne nzira mu ssente. Kubanga sikwewaana bannange. Yaleeta ente ezo n'azissa wali. Ente yaleeta bbiri. N'aleeta embuzi n'azissa wali. Ate nga n'ebyokwanjula kwennyini contribution awaka yagamba bamuzeeyi bange. Tisaagala musonde. Ebyo nabyo nze njagala mbiweerezi byetunaaliyo n'abantu bange. Kuba yajja n'entrege y'abantu bangi. Buli bahaji mbabaali bano bamemba ba paalamenti n'abeebitibwa bangi nnyo abasajja abakulu abamadiini n'ebiseera bwe tebayitanga bibbo byennyaanya nabyo babireete ng'olabe ngambe mbijjeemu beebyo bibbo byennyaanya byajja naye ebiseera ebyo ngate tebatusaba satifikeeti ya ssaabasajja b'abantu baali batya nga naye kati ebiseera bino bayongeddemu ebisoko bingi. Naye luli ebibbo byennyaanya byajja oluggya lwonna ne lujjula bakuba mu ngalo ne bakuba ente ne zingira. Olwo ofaanana otya? Bambi nali kalungi era. Kubanga nze bandeeta na kwaya namba okunyimbira. Bano be babiri abakola obufumbo. Ng'olulabo oluyimba lunjamu. Ate bambi yali alabika bulungi saagala kulimba. Mwami wange teyali musajja mu bannayenze nga sayizi yeeyo hayiti yeeyo buli kimu kyali kyekyo bwe twamala okwanjula wayitawo ndowooza oba wiikisi bbiri oba ssatu embaga n'ebeerawo twayanjulanga wiiki eno mundowooza mu wiikisi bbiri weekend yaddako ne tugenda okukola shopping by that time twagikolera bweru. Twagenda Nairobi. Ogamba Burundi babijja waffe abo. Natuuka ekiseera ne ngamba nti yeye. Ndowooza yeye. Ne nkirowooza ne ngamba nti naye ndowooza yeye. Bazadde bange basiimye kitegeeza nze ndiko ekikyamu oba abantu bonna bamusiimye. Lwaki nze ngaanyi? Mpola mpola ne bifeedinga ebyokugenda. Erandani. Kati mukwano embaga ewedde kiki ekyaddirira? Ekyaddirira. Mama wange nali nsomesa amasomero ga gavumenti n'angamba tandika okusomesa ewange. Akujjiddeyo ddala eri? Nzijjiddeyo ddala. Netandika ne mbeerako headmistress. Waawa.
Modern Secondary School ku Nassar Road plot 2123 somero etu asoko kubera nalio ngolo tuli kyusiza tuli jemu Rosebery tuli tumye modern ba ekizimbe tumaze okigula kuba yindi kyemvude ngama nti ze bintu ebyange government tebimpanga ko sagala muntu ajje anepalinkire kwa ngambe nti ebintu government mulide nyu fe byange ebyaffe twabikola no mwami wange katubikola muntu yozaffe awatali kubba wadde n'ekikumi. Kati bagamba ku government onyiga ate nga gyokola ate nyiga nti kagabagira ne balooza nti mu government muno mwetulya tetulyamu kozi musomerero sijja abaana gye bakuyitiranga lubalala yeryo kati oze abadde lubalala ofuuse muka boss boss yampromoting andabamu potential kati abantu nga bagamba bati abasomesa banno ate kakati abasomesa abasomesa tufaina nnyo kye baga munanga omuntu bw'aba asiimye bonna baaliwo olwaki teyasiima kolooza temwalimu abasomesa naalina mubambi kyeyandabamu kati olwo nga tebakyakuyita lubalala abaana bo bo baasigala bali mpita naye nga basomesa bo mpaka muno mukyala bosi mukyala atuuse era tulina omurespectinga nga bwali ate ekyo omukisa omulungi nampromotinga nanzija nga nsomesa mu class naye nga at the same time natandika okufuuka headmistress kyokka nga wenabeera headmistress nga tumaze okuzimba essomero eddala omwami wange yalinga gwe mpitanga headmaster naye bwe twali mu ssomero ne tukwata ne tuzimba eddala bwe tuzimba eddala diri naitandika okuleeta ssente ate zisinga zino namuvinga nakwata enguguuze nadda mu diri naŋŋamba nti kati gwe mukyala wange beera mu lino Kampala Secondary tulina kati erisinga obunene awo ku nkumbuzi era ssomero kadde nnyo kati bwe tuzimba essomero eryo nze nandikawo nensigala wano nga headmistress awo abantu bwe baŋŋambira nti kola ki mu butuufu abantu bangi bannaapproachinga ab'endowooza ez'enjawulo ne baŋŋamba twagala weesimbewo ekiseera ebyo baalinga batunuulira quality nga batunuulira omuntu atabbe omuntu alinawo k'alina omuntu omuyivu ate omuntu w'abantu ezo zona quality zina zirina ate bwe bajja ewange ne baŋŋamba naye omanyi nti twandyagadde nnyo weesimbewo ne bagamba nti kitasoboka olongo oli mu kibiina ki by that time ebyo ebibiina nali sibitegeera bulungi naye kyokka abaasooka okunaapproachinga baali ba Democratic Party naye nga ebyebibiina kwegamba ndi musomesa neekolera byange sina na politics gwe ndimu naye kati bwe bajja mwana yali lukwago ndowooza lukwago eryase lukwago n'omulala bamuyita lukwago eddala ndyerabidde maama tukulabamu obusobozi tuyambe tewaaliwo bibiina manya nti ebiseera ebyo ffenna twali mu movement kakati nendyokanembagaa naye bannaye sobola kuva mu kisomero ate ngaolwo akasomero kampaayo obusente ntunda waidente kaadi yange nentunda yunifoomu n'ogattako n'omusala bwe mbigattagatta era bye byanzimbira ennyumba yange emu eri ebusega sonjenje balazeeko obwo obusente obwo obusente obwo ng'okajjamu n'olundamu enkoko mayinza enjagala nnyo okulunda fun enough abantu ebintu bye bataagala bye beenyala ate nze mbyagala nnyo kati munange ngambukolanga mukakamu siina mutawaana ŋŋenda ku boodi audiensi yange electorate yange nga ba students baana kwegamba nga mwembeera era benyumira era nga mbategeera buli mwaka buli agi ngitegeera nga sinayingira mumwe mwe mbayite batya crowd eryanrule